Bino bibadde ku kyalo Bugonya mu ggombolola y'e Kayunza mu disitulikiti y'e Kayunga. Abasamize gye bagenze okukwata bye bayise ebyokola bye bagamba nti bibadde bitigomya ekyalo nga byatuuse n'okukwata omuwala Esther Nakanwa gye nga byagala kumutta. Muzukulu wo ku lulwo simanyi oyo gwaliko wakikaakyo. Ebintu bino bye bayise amayembe bibadde byogerera ku muwala ono Nakanwa gye birumiriza omusajja Kapera Onoko nti eyabireeta ekintu ekinyiziza abatuuze ne bagamba nti Kapera aludde ku kyalo nga tebamumanyiiko kintu kikyamu kyonna nga kati Abasamize balabika bazannya kazannyo kaabwe n'omuwala ono basobole okubba ssente z'abantu. Abasawo okusinza ku kituufu ku site balabika bafere. Abasamize okubadde ssentebe waabwe batulise ssimbwa n'endawula kimeze bongedde okulumiriza Kapere ne batwala omuwala ono abadde agambibwa okubaka amayembe agamwogererako mu maka ga Kapere bajjeyo ebyokola kyokka olubadde okutuuka mu maka olw'ejjembe ne lyamuka ku mutwe gw'omuwala ono ekintu ekitanudde abatuuze ne balangira Abasamize bano obufere era ne babalagira okwamuka ekyalo kyabwe oba ssekyo bakuba kuba emigo ayongera abuze yongera okubenza asinga wobuza Abasamize balabye guli gutyo ne bajja yakaseffuliya ne bakateeka kamanda olwo ne bateekako kaamulali n'ekigendererwa ekyokubalagala abantu baddukewo basobole okumaliriza emikolo gyabwe kuno kwe bongereza okugobawo abantu nga bagamba nti ejjembe terisobola kwogera nga waliwo abantu nga y'ensonga lwaki lyamuse ku mutwe gw'omuwala naye singa abantu bavaawo lisobola okwogera. Abatuuze beeremye okuseguka olwo ne batandika okukolola ssaako n'okutakula amaaso nga bwe balumiriza Abasamize okuba abafere. Abasawo bafezi babbi kwere naye yobali kwe baulimba babagenda engeri y'obulukwere yogera olukwere lumu. Kino kitabudde emikolo okukakana ng'ebyawongo tebikwatiddwa. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV. Kitufu ogambye yakugoba abaka atolikanya musa.